Mbaaniriza mu katabo kaffe Olugendo lw'Obulamu n'essuula ey'ekkumi n'omwenda Bangi si banno azikirizibwa. Mpozi okukujjukizaako we twakoma mu ssuula yaffe eyayita ebizibu bintangira okuwanikibwa ku kalabba omwo tulaba nga munnaffe keweerimidde ateekeddwa mu lujjudde lwa kkooti eyali ekulembeddwa omulangira bwe baali tebalima kambugu okuvunaanibwa ogw'okutta Nnaabakyala wadde ffenna tukimanyi nga bambi kuno kwonna kwali kumukonjera era oluvannyuma lw'obujulizi obupangirire okuva ku ludda lw'abaali bamuwawaabira tulaba nga munnaffe eyali alowooza nti bwe gumusinga wakuwanikibwa ku kalabba ate nga bamusalira kusibibwa bulamu bwe bwonna ekintu abantu abasinga kye bataasanyukira kuba baali baagala mbu attibwe wadde kino baali bakikozesa butamanya na nnaku eyabali mu mitima era essuula eyo twagiwunzikira mu maziga g'abantu n'ennaku eyali eyolekedde munnaffe eyali aweereddwa ogw'okusibibwa amayisa ndowooza kati ojjukidde bulungi Nzikiriza wano wennyini we mba nva nkwongereyo n'essuula ey'ekkumi n'omwenda bangi si banno azikirizibwa. Ekkooti we yali etudde naggyibwawo emikono gikyali gye gitawemera ntungo bwe ntyo ne nkunguzzibwa ng'omunyazi nga banjolekeza ettaaka musana era ddala amagombe g'oku nsi. Abantu abasinga amaziga gaali gabakalidde ne ku matama naye era nga buli lwe bandabako gongera okubakulukuta. Wabula abo abatono abaalina ekitone ky'okusooka okusengejja nga tebannawa nsala yaabwe ate bo baakaabanga emimwa bagitunuuzizza ludda lulala era nga si bamativu n'ekyali kinjolekezebwa naye nga balina kufuuka bakeesirikidde bibasigale mu mitima kuba bambi ng'obwogerero tebalina kale bwento bwe ntyo bwe nazzibwa mu kabula muliro omulundi ogwokubiri mu mancoolo agakira g'oyinza okwefumiitiriza. Ekyali kisinga okunnuma ndowooza si kusibwa naye engeri munnange yali yanfuukira mmange era kitange gye yali afuddemu ng'attibwa omwana gwe yanywera n'emmumbwa. Ku mulundi guno essuubi erivaayo nali sirina kubanga oggyeeko obunene bw'omusango gwe nandibaddemu n'essuubi ate ye yali yeegaanye obulamu bw'ensi obwemazaamu abangi. Mu kaseera kano ekyoto ekifumba ebiruubirirwa byange kyali kimaze okuyiibwamu amazzi nga kizikiziddwa obutaliddamu kwaka nate. Essuubi lyali limpedde era nga nkimanyi nti ekiyinza okunzigya mu mbeera eno mpozi kuliba kufa naye ekitali ekyo saalina kusuubira kulala. Wadde mwannyinaze yali akuzeekuze naye era nali ndaba ng'akyetaaga okubeerawo kwange wabula nga sikyayinza kumubeererawo. Era mpozi kye nali nnyinza kunyiikira kumusabira munnange Mukama amugondezeemu. Anti nalowooza ng'empiiga eyanninwako abaaginninako baalina obusobozi okugirandiza mpaka ku mwana wa nnyabo. Kale bwe ntyo nga nsaanye kumuwonga mu mikono gya ye kuba gwe nnakakasa nga tewali mbeera emuyinza. Mu kabula muliro nga naakeebakayo ssabbiiti nga ssatu, eyali yafuuka nnyini bintu mu ngeri ejjudde ebirumira yajja ennaku gye yali esinziira okunkoggobya si kundabako ng'eyali munne. wabula kunsekerera na kunkudaalira mu ngeri ey'olujereegerezo. Bye yaŋŋamba mu mbeera eyo byali bingi omwali n'okuntegeeza ng'essaawa bwe yali entuukidde mwe nnalina okulabira n'okuzuula amaanyi g'obuyinza era ntegeere nti obuyinza mpaawo kibulema kuzikiriza kegabe mazima agalabika. Nga bwe nnayogeranga entakera, yaŋŋamba nti bwe mba nkyalowooza ng'amazima n'amagezi bya nkizo, mbyeyambise nsimattuke ekkomera. Bino ebyo byonna yabyogera taleseeyo kusekereza bwankubirira obuyi bw'olunyoomerezo ku matama wabula nga siimuddize wadde nnali ndowooza nti nga mukiza. Mpozi kye nnali nnyinza era kye nnakola kuswakirira nga ttimba enaamira wakati mu busungu obwali bubula okunjabya. Wadde nnali nnakyayibwa enkumo era nga kyenkana nnafuuka kivumo mu maaso g'abasinga, naye nga bwe bagamba nti ekkumi terikyawa omu, nange nnalinayo abaali bakyannumirirwako era mu bo mwe mwavanga abansomoleranga n'okummanyisa byonna ebyafanga wabweru w'ekkomera. Gye nnali nsibiddwa ekiseera kyatuuka nga tewayita nnaku bbiri nga tewali musibe mupya aleeteddwa anti ku mulembe guno ogwali gutwalibwa omufuzi ataali mukulembeze ebikolwa by'obumenyi bw'amateeka byasukka. Naye ekyaleeta kino yali nsonga ya kubanga abantu baali tebakyafiibwako nga bwe gwali ekyabaviiramu basajja battu ne bakazi battu okwekyawa. Wabula yadde abamu empisa zaali zibasiiwuuse ezaali zibasiiwuuse ze zaabaleetesanga mu kabula muliro, naye abandi bo baalangibwanga bwemage anti ng'omukulu ye ne bw'oba omufaananidde bufaananizi bubi nga tekimugaana kulagira oggalirwe era ne kikolebwa. Mu kiseera kye waazimbwawo n'amakomera amalala agawera okumusobozesanga okuggalira buli gwe yayoyanga. Enkola ye eno yamwawukanya nnyo ku nnyina anti ye we yakulemberera ng'amakomera oluusi nnabbubi na bbumbuzi bye bigabeeramu. Anti olw'enkulembera ye eyali ennungi okuzaama, abantu amateeka baali bageekubiriza bokka na bokka kuba ebyetaago byabwe eyali akulembera bye yali asinga okutwala ng'ensonga. Kale ng'omuntu afiiriddwako mu ngeri bw'etyo taba na nsonga eyinza kumweyisisa mu ngeri etanyuma. Kale wadde ab'obwongo obutono baalimu, wabula era ng'obwongo bwabwe nabo baali batono. Ku guno omulembe olw'obutafiibwako abantu baafaanana ng'abasiiwuuse empisa era ng'atafuukudde bya munda osobola okubanenya wabula ekyali kibabobbya emitwe ddala yali nsonga. Olw'okuba kyenkana buli lunaku twegattibwangako omusibe omuggya, oluusi oyo eyabanga asembyeyo okujja ye yatuyambanga okumanya ekiri wabweru w'ekkomera era mw'eno engeri mwe nnamanyiranga byonna ebinakuwaza. Amazima wadde omulangira eyali afuga mu kaseera kano yali mwana wa Nnaabakyala eyali yattibwa era nga n'okufaanana baali bafaanana ng'obatunuulidde naye ebikolwa bya bombi byo byali byawukanira ddala obutabaawo wadde akakwate mu byo. Anti enkola z'omulangira zaali za busibira mu bbwa, sitakange era afugisa okw'ekyuma. Okwawukanako ne nnyina eyali Nnaakalyakaani, ekisa gwe kyali kikulukuta obukulukusi. Ku myaka emito omulangira gye yalina, yali ayaayaanira ebitiibwa okuyitiriza era mu kaseera katono nga yeerangiridde ku bukulembeze, yali amaze okwetuuma kyenkana buli kitiibwa wadde ku bisaanyizo teyalinaako na kimu. Nga yaakamala mu ntebe emyezi mitono, ebyenfuna byali bimaze okukoggoba anti nga takyafaayo ku ebyo ebyavangamu obugagga obw'ensibo wabula ng'afa ku kimu kusala amagezi ga kumukuumira mu buyinza ebbanga lyonna. Bangi si banno yatandika okugabanwa ng'ebintu by'omugenzi ng'omulangira ono agabana kumu n'abo abaamuyambako okutta nnyina. olwo abantu abanaku ne balekebwawo okwerya enkuta. Abantu abaakolanga emirimu gy'embuga n'obwagazi obw'ensusso yatuuka ng'akakaba kake kuba olw'enfuga ye nabo emitima gyatandika okubagayaala. Ensuku ezaali zigudde akaleka zaakutuka kyenkana kuggwaawo wabula ng'afa kimu kuweesa busaale. Abeekoleranga ne bafuna ekyokulya ssaako n'ensimbi yabafuula abawejjere abalina okuwangaalira mu bulamu bw'okusabiriza olwo ye ne yeefuula omugagga ffugge ow'okusabibwanga. Kale ng'omuntu gw'osaba olina kwewaayo kumuvunnamira. Weewaawo oyinza okuba nga tokkaanya na nkola ye. Mu nkola bw'eti, bangi baamuvunnamiranga era abamu ne bamujajjatta nga bamutuuma ag'olusuutirizo kwagala kumukiza kawa migemero. Ekituufu abaali bamukuutira akadingidi abamu baali bagwanidde anti be yakutuliranga ku ebyo bye yanyagululanga ku bannyini byo kale nga balina kumusinza. Wabula eky'ennaku abangi abaali bamuyita amawoomu ate embeera baali mu mbi etagambika. Naye olw'okuba oluusi yabakasukirangayokko ku mbatu z'obulo nga ziizo ne babojjerera, kyabazibanga amaaso ne balema okumanya nti abawa bukunkumukwa bw'ebyo ebirina okuba ebyabwe. Wabula era waliwo abo abagezigezi abaali basobola okumanya nti mu nsi yaabwe baafuulibwa baddu naye nga tebalina kyakukikolera mpozi okwogereranga mu kwekukuma olwo nga batya ebiyinza okuddirira. Ebyuma ebyasuubulibwanga okuweesa enkumbi n'ebirala ebigwa mu ttuluba lino yabikyusisa omugaso n'abizza mu kumuweeseza obusaale, amafumu, engabo n'engabo olwo ng'alaba tewali kinaamulema mpozi ng'ali mu kuzikiriza ensi eyali yeesiimisa. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde essuula yaffe ey'ekkumi n'omwenda bwetyo bw'ebadde. Essuula ey'ekkumi n'omwenda bangi si banno azikirizibwa bw'etyo bw'erabise. Mpaka omulundi ogunaddako bwe tunadda n'essuula yaffe ey'amakumi abiri gye nandikusabye oleme kulowoozaako yadde nti oba ekusube essuula ey'amakumi abiri ntolokera mu kufa. Atakuumira mpeera abankuumire mubeere bulungi mweraba.